Mebo Atemo yali yakamala okutikkirwa diguli oluvannyuma lw'okukuguka mu ssomo lya tekinologiya era ng'afunye omulimu. Wabula yagwirwa ekirwadde mu bwangu n'addusibwa emulago era kati emyezi gigenda mu 7 tavangayo olw'embeera gye baazuula etali nnyangu. Oyo gw'olaba yakula n'ensigo emu nga tetumanyi. Twakagitegeera kati nti yazaalibwa n'ekidini emu. Naye ate ekidini eyo yafudde. Tekyakola. Ensigo okufa kitegeeza nti omusaayi ogutambuzibwa mu mubiri tegusengejjebwamu butwa n'obusimu obukola omusaayi buba tebukyakola bulungi kw'ossa n'okubula obusobozi obukakkanya pressure mu buli mbeera. Emyaka ena gyonna emabega bulijjo nzimba ebigere nga nzijanjaba pressure nga mmanyi yeereeta obuzibu. Abalwadde abasinga abali mu mbeera eno baba beetaaga okuteekebwa ku kyuma ekikola ng'ensigo amangu ddala okutaasa obulamu bwabwe. Naye ebyembi abantu batono ddala abalina obusobozi buno. Twakuba amasimu, mikwano, famire bonna yonna ne tukuŋŋaana emulagawo. Nga embeera yonna yonna ya tetutegeera kigenda maaso. Isaac tassa, kibufa kizimbye, amaaso gazimbye, abasawo badduka. Gamba ng'embeera yonna yonna tetutegeera kigenda maaso. Basawo twabuuza ekigenda maaso basiriziteatuddamu. Bamaze omu bamutadde ku okisijeni, bamutadde ku kyuma, bamufumisa wano, bamutadde ku enseke, bamutadde ku kyuma, omusaayi tugwanza ogwetooloola. Omusawo n'atugamba nti, Isaac, amawugwe ge gajjudde amazzi. Olw'okubanga n'ensigo tezikola. N'omutima gukooye. Ne pressure omugidde wano ng'eri waggulu nnyo, yabadde kumpi 215. Tugambe ng'abantu 3% abayingira mu mulago babeera n'obulwadde bwa nsigo. Kati ne tugamba nga 10% kwabo abeetaaga okugenda ku mashini. Ne tufunako nga 1% abalina ssente zigenda ku mashini. Ba 8% ne bateekayo sebu. Kati buli wiiki tusasula between 600 and 700. Buli wiki kisinzira sometimes oyina okugula eddagala ligendereka weekly dose. Balina okubeera ne weekly dose. So olaba nti oluusi ssente ziongera. Wabula olw'ensimbi ezeetaagibwa empitirivu omuntu okubeera ku kyuma, abasawo batera okuwa abalwadde amagezi okufuna engeri ey'olubeerera ng'eno y'eyokufuna ensigo okuva ku muntu omulala. Kati tutandika kwabo ng'alina okubeera mu makati ga myaka 2. Mwebiri paka miaka 45 nga kwatagana nawe mu blood group ne mu group eyo musayi atenga naye ensigo zikola bulungi atenga naye ayagala kutuwa ku nsigo aina okubeera nga akkiriza nti okuwa ensigo kintu kirungi atenga naffe tumaze okumukebera nti ayinza okugabako ensigo emu n'asigazeemu kubanga ffe abasinga tuzaaliwa n'ensigo 2. Okulongosebwa kuno kukolebwa mitala w'amayanja wokka era ng'ensimbi ezeetaagibwa mpitirivu. Abasinga ku bantu mu kugezaako okutaasa obulamu bakaabirira abazira kisa. Ebyo tusobodde okukwatakwata nga famire n'emikwano tunoonya 3 katonda akyatukwatiddeko tulinawo 1,000,000 ogwa ddoola. Kati abantu bangi bafa kubanga tebasobola kikola. Kati nga nze singa si kanisa yange nange sandisobodde mu butuufu. Wane Mulago abasawo bagamba nti basobola okujja ensigo mu muntu omu ne bagiwooya agyetaaga. Naye okubeezaawo abalongoseddwa ennaku eziddako tekinnasoboka bulungi. Tuba tulina okukola bisawa 4 kuva ku makya paka lwaggulo teams nga zi exchange nga pano ne bagenda ne bawumulamu abalala ne bajja kumala wiiki ng'emu buli nsigo gye tutaddemu. Wabula mu byonna akubiriza abantu okuziyiza embeera eno. Twandifubye nnyo okulaba endwadde ezireeta ensigo ne zifa. Twandizijjanjabye nga bukyali. Nitugamba pressure, sukaali, mpozi n'obulwadde ng'obwa siriimu, malaria, okukolola. Omuntu kwalabira nti yandiba n'obulwadde bw'ensigo nga tennafa gwe musula okukyuka nga n'ogumu gulabikiramu omusaayi, okuzimba omubiri, obukoowu buli kaseera, olususu okubutuka, akamu okutuŋŋonona, okwagala okusesema buli kiseera n'obutassa bulungi ebiseera ebimu.
Eno ewadi ya mulago awajanjabirwa abalwadde b'ensigo. Abalwadde 30 bebagenda kubyuma ebiri omu olunaku. Wabula bakabiridde gavumenti etunule mu bujjanjabi bwabwe bebagamba nti wa bbeeyi nnyo. Irene Namyalo, NTV Akawungeezi.